Museveni awunya mumutwale n'ekivundu kye. Oluvannyuma lwa Honorable Muwanga Kivumbi okubeera nga yateebwa n'addamu n'akwatibwa, waliwo ebipya ebitandise okubeera nga bizuuka, nange n'ensalawo mbikuwe osobole okubeera nga obitegeera. Jjukira nti Muhammad Muwanga Kivumbi yateebwa olunaku lwali lwakuna, kyokka olunaku olwokutaano n'addamu n'awambibwa bwe yali ava okusaala. Kaakati nno waliwo ebipya byongedde okubeera nga bizuuka, wabula nga ebipya bino byandiviirako ate General Kaguta Museveni Bepone John Muhoozi okumuzaalira ebitukula ate Makayi byazaalira ku nsiko, era abantu bangi baavaayo ne banenya Muhammad Muwanga Kivumbi okubeera nga bwe yateebwa lwaki teyasirika. Kaakati nno olunaku olwaleero waliwo ebyama ebizuuse ebirala byogenda okuwulira ebyewunyisizza ennyo lwaki omusajja ono yakwatibwa. Jjukira nti ono bwe yakwatibwa, bwe yateebwa, yategeeza nti baali baagala mutta era batta abantu bangi mu maka nga na kaakati obwenkanya tebufunikanga. Kanso Muwanga Kivumbi bwe yali yakateebwa ekiro ky'olunaku olwo olwokuna, ebyo bye bimu ku bigambo bye yayogera, n'ategeeza nti abajja okkuba amasasi baali bagenderedde kumukuba amasasi ye kennyini kumutta kumusanjaga abeere ng'afa avaawo, wabula Katonda n'amubikkako akasubi ne babeera nga baatirimbula abantu be, muno nga mwalimu mikwano gye, mwalimu ab'eŋŋanda ze n'abantu ba Sseruganda abaali abawagizi be lukulwe. Jjukira nti abantu abatta abantu bano baali bakuumaddembe abali munda mu gavumenti eya Mwami Museveni. Muhammad Muwanga Kivumbi ono nkugambye nti ono obbi wange kennyini twasomanga naye ku Gombe Yumeeya omubaka ono Muhammad Muwanga Kivumbi. Nze Eke Master Kawandula bigambo Promax emabega w'omuzindalo. Kakati nno bwe njogera ku Muhammad Muwanga Kivumbi ono mumanyi nga obbi wange, era gwe njogerako mutegeera bulungi nnyo kyasobola okukola ne kyatasobola kukola. Kati ono agamba abantu abasatu mbu kwaliko General Muhoozi, kwaliko omukyala Anita Amongo, mbu n'omukyala w'omukulu Anita Amongo oyo Mungu yamukubisiza laddu n'emukuba abetu n'agweri, oyo yawadde. Omulala yali mukyala w'omukulu, oyo yeerabira nti obulamu bw'ensi eno bwa kiseera, naye malayika alimawutu emulamuza nga baagala okutukuba amasasi. Kakati olulyedo nawulirayo no Bosi Museveni nga naye eddoboozi terikyavaayo, ne ŋŋamba Allahu Akbar, Mungu wa buki. Kati mumanyi asigadde lye lino tabani lye lyani mumuyita muki. Jose Godizi Mase, kola omulimu gwo ku TikTok, weebale nnyo bali eddala kwagala nsi yo. Kati ebigambo bino Muhammad Muwanga Kivumbi yabyogera yakayimbulwa era nga yakateebwa mu kkomera, nga kigambwa nti omusajja oyo gw'olaba ku screen amanyikiddwa nga Hassan, Deputy RDC ow'e Butambala District, wabula ng'omwami ono ayina oluganda ku musajja amanyikiddwa nga Alhaji Kigongo. Omuvubuka ono ayita Alhaji Kigongo taata. Kakati nno waliwo ebigambo ebyayogerwa Muhammad Muwanga Kivumbi gye buvuddeko, era ng'omusajja ono Hassan yamulabula. Bwe yamulabula ku bigambo ebyo, kansooke mbikujjukiza ebigambo bino bye bino: Museveni awunya mumutwale n'ekivundu kye. Muli ba Museveni mugende naye, nannyini mufu yakwata awawunya. Ogugwo ebigambo ebyo wakusharinga video eno gonna mu Uganda. Ebigambo ebyo Muhammad Muwanga Kivumbi yabyogerako emabega, nga kigambibwa omusajja ono naye yalabwako ku mukolo ogumu ng'atandise okwagala okubeera nga awolera ku bigambo ebyo ebyayogerwa Muhammad Muwanga Kivumbi. Era kigamba nti ne mu kukwatibwa kwa Muwanga Kivumbi omusajja ono yandibanga y'omu kuba abadde emabega mu lukwe luno. Wuliriza. Museveni awunya mumutwale n'ekivundu kye. Bas katusimbudde omukulu oyo Hassan Sembalirwa bw'atyo yawooninga n'alabula n'okulabula
omukulu Muhammad Muwanga Kivumbi. Kaakati nno ono si ye yekka eyalabudde Muhammad Muwanga Kivumbi. Jjukira nti ono yali yamulabula amabegako. Kaakati nno ekimu ku byasinze okubeera nga byewuunyisa ensi ye TV eya NBS mwenda nga bwe mugimanyi, nga kigambwa nti TV eno eya NBS yatandika olunaku lwennyini enkera waalwo Muhammad Muwanga Kivumbi lwe yateebwa, ne bakeera ne bagenda ne basiisira mu makaage mpaka ku pooyinti ey'okubeera nga ono awambibwa. Era kigambwa nti ebigambo bino ebyogeddwa Muhammad Muwanga Kivumbi oba ebyayogerwa byatiisa abantu bangi nnyo, wabula ekisinza okubeera nga kimalamu abantu amaanyi ye David Kabanda yavaawo n'ategeeza ku mukutu gwe nti unless you are with us Muhammad Muwanga Kivumbi, okujjako ng'oli naffe ne bw'obanga toli naffe tumaze okukuyimbula, kaakati otandikidde wakomye obeera otya gumite nga tubadde tumanyi ogenda kubeera nga okankana ng'entegetege zikufamba, kaakati banga toli naffe ekyaddiridde kubeera nga omusajja ono addamu okubeera nga awambibwa. Wabula nga tukyayogera ku bano nakuli ne munda mu kibiina ekya NUP kigambwa mbu mulimu abakungu abamu ku bo bwe balabye Muhammad Muwanga Kivumbi ng'ayimbuddwa baatandise okukankana nga balaba ng'agenda okubabikka, ng'agenda okubika ettutumu lyabwe, wabula gano tegali official, nga kigambwa nti ne mu kibiina munda mwennyini munda mbu mwandibaamu okusika omuguwa bukya Mwami Kyagulanyi afuluma eggwanga Uganda nga balwana bagamba ani ayinza okukozesa amasannyalaze g'omusajja oli Mwami Kyagulanyi. Kaakati nno bano bonna okusinga mbu baali batya Muhammad Muwanga Kivumbi, era bwe yakomyewo ebigambo bye yayogedde byabadde bibakubye wala nnyo abamu mbu munda mu kibiina mwennyini. Kaakati nno wadde bino biri bwe biti, abasajja ba NBS bandi bambonga nabo babadde mu lukwe, kubanga bano bamugoberera okuva ku makya, basooka ne bamujjako interview ku makya ne batambula naye mpaka lye yagenda ku muzikiti okusaala. Era ng'omusajja ono ne bwe yali aliyowe nga amaze ba interview, abasajja tebaasesetuka, wabula ono yategeeza abafamire ye ngenda Kampala kukola ku basibe bano abasigaddwe be bansiba nabo ku Mande, tulabika nga nabo tubajjayo. Kaakati oyo ye footage owa NBS nga bw'olabye mpaka ng'omusajja Muhammad Muwanga Kivumbi amaze okubeera ng'akwatibwa era ng'ayimbulwa. Wabula wadde bino byonna weebiri saagala weerabire gye buvuddeko, twalaba amawanga nga UK bannayuganda baagenda ku ssettendekero w'amagye owa Sandhurst ne batandika okubeera nga beekalakaasa okwekalakaasa vaamu omwange, bano nga bavumirira mbwe ekyajjo n'omuhoozi okubeera ng'asomera mu ssomero lino, ate bwe yamala okusoma n'atandika okukola byakola munda mu ggwanga erya Uganda nga bwe mubiraba. Kaakati ate bano ne bongerako ne bategeeza ne mutabani we naye azze mu ssettendekero ono owa Sandhurst era akola ebintu bye bimu nga taata we byakola. Bannayuganda basitukiramu nga batega ogw'ekyayi munda mu ggwanga erya Bungereza ne bagamba togunywa oguwanda, era olunaku lwonna baasiba beekalakaasa. Emboozi twagikola wano ku mukutu gwaffe atambula naffe, era emboozi wagiraba ey'omukulu oyo nga balumbye wali eri ku Sandhurst. Kaakati nno NBS nga bwe mugimanyi ampuliriza ye yokka yafulumizza footage ono ng'omusajja awambibwa. Nzakugwa abadde ne Honorable Muwanga Kivumbi nga tuli mu mmotoka tuva e Butambala ajinga dda Kampala, ng'ayagala agenda atandika ku nsonga z'abaana abasigaddeyo 6 nabo ku Mande alabe nga bavaayo. Kati bwe tutuuse Mpigi tusanze baataddewo dda road blocker. Kati mu kuteekawo road blocker batuuse ku mmotoka ya Haji nga bamugamba awetadde ku poliisi. Haji ng'agamba lwaki emmotoka yange egenda ku poliisi sikkirirayo. Kaakati nno ebyo bimu ku bigambo ebyayogerwa ng'omubaka Muhammad Muwanga Kivumbi yakamala okubeera nga awambibwa. Abasajja basooka kumugamba nti genda ku poliisi, wabula bwe yagaana ogenda ku poliisi drone bwetyo yajja direct n'emwekiika ne bamujja mu mmotoka ye ne bamutwala, nga kigambibwa nti General Muhoozi Kainerugaba yandibanga yadumira okubeera nga omusajja ono akwatibwa. Jjukira nti kakati essaawa zino waliwo kye tuyita political vacuum, nti waliwo ekibanga kaakati ani ayinza okufuuka opposition leader munda mu ggwanga erya Uganda. Era ng'abantu balowoozeza naddala bamu bali mu kibiina kya NUP abo abatayagaliza nkyukakyuka bamolozi oba bambega abaliyo nga balowooza nti Muhammad Muwanga Kivumbi Mwami Kyagulanyi yandisinzira eyo obwa pulezidenti ate n'abukwasa ye ku masannyalaze g'ayina n'amaanyi g'ayina, eno ne beefuuse threat yakubiri munda mu ggwanga erya Uganda nga bwe bitambula. Wabula abantu bangi ab'enjawulo abaavuddeyo ne batandika okubeera nga banenya Muhammad Muwanga Kivumbi olw'ebigambo bye yayogera. Wabula ng'ate bw'oba okimanyi nti oli kudda oluvuganya gavumenti tosobola kubeera nga ggwe owaana mpaane
omuntu yenna ali ku ludda oluvuganya gavumenti ebiseera ebisinga yalaba ebikyamu era ebikyamu ebyo bw'abiraba yalina okubyogera n'abigamba abali mu buyinza nti kyemukola si kituufu mulina kukola bwe muti. Kaakati nno wano munda mu ggwanga lya Uganda abamu ku bantu abali mu ofiisi zino oba ab'amagye tebaagala kubeera nga baba criticizinga ne kye bakoze ekibi baagala ogambe nti kirungi. Kaakati olwo obeere nga ofuuka munnabwe nga bw'olaba Honorable David Kabanda yagambye Muwanga Kivumbi either you are with us oba si kyekyo tusobola okubeera nga tukola kyonna kye twagala okubeera nga kikola ki nga kikutuukako. Kaakati essaawa zino kigamba nti Muhammad Muwanga Kivumbi embeera gy'alimu si nnungi n'akamu n'akatono era nga kigambwa mbu ono yakubwa bwe yamala okubeera ng'awambibwa era ng'endabika ye yeeraliikiriza yeewuunyisa era etiisa. ebizze bibeerawo mwalaba ekyatuuka ku Sala Birete, mwalaba ekyatuuka ku Miriam Matembe, mwalaba ekyatuuka ku Haji Elias Lukwago, mwalaba ekyatuuka ku abantu abagambibwa okuba nti batwalibwa obaolyawo Jenerali Lugaba. Kaakati nno wadde bino byonna weebiri era nga bigenda mu maaso abantu ssekinnoomu abavuddeyo ne boogera ku nsonga zino obaolyawo ez'omubaka Muhammad Muwanga Kivumbi okubeera nga yakoze nsobi okuddamu n'ayogera ebyo byeyogeranga luli n'abeera nga ali gumite nnyo kubanga bangi balowoozezza nti ono amaanyi gagenda kubeera nga gamuwedde, agenda kubeera ng'omugenzi Muhammad Ssegirinya nga yakateebwa, agenda kubeera ng'omusajja Alan Ssewanyana bwe mwamulaba bwe baateebwa. Bano tebaasobola kwogera kigambo na kimu yadde okukolola era gye bwafundikirira nga mbalabye bamaze okubeera nga basala eddiiro nga bavudde ne mu NUP nga beegasse ku bibiina ebirala ate ebivuganya NUP obanga bano be bamu ate kubalwanyisa enkyukakyuka munda mu ggwanga erya Uganda. Nga kigamba nti n'omusajja ono Muhammad Muwanga Kivumbi waaliwo enteeseganya ezaali zitandise mbu mu kkomera nga bamugamba akkirize emisango gino, bw'anaagikkiriza bayinza okumuwa ekifo mu gavumenti n'okubeera nga bamuyimbula awatali kakwakkulizo abeere nga alya butaala wabula nga akkiriza emisango gino nga bw'olaba abasibe abalala aba NUP abagenze nga bakkiriza emisango gino abamu ne babasalira emyezi 4, abalala myezi 6, abalala myezi 3 okusinziira ku oyo abakkiriza omusango. Wabula nga kigambibwa Muhammad Muwanga Kivumbi ensonda zaategeeza bamulumba mu kkomera abantu nga kuliko n'abamu ate abagambibwa nti bali ku ludda lwa opposition wabula nga bano bakulu era nga baaliko ne mu parliament ya ggwanga lya Uganda ne babeera nga akalulu kaabakuba gye buvuddeko nga kakati mu parliament tebadda wabula nga bano balooya balambirira era nga bakungu era nga n'ebitiibwa babirina. Bwe njogera bwe ntyo osobola okuba tooki n'okulowooza ani gwe njogerako. Kakati nno omu ku basajja abakulu be twandirowooza nti oba oliawo be bandivudde ne bavumirya ebikolwa ebigenda mu maaso by'okuwamba abantu ate banenya Muhammad Muwanga Kivumbi baanukuddwa. Muwanga Kivumbi osobola otya okuvuma omuntu nga yaduumira amagye gonna mu ggwanga atuula ku bukiiko bwa ggwanga lyonna obw'amawanga ag'ebweru w'ebyokwerinda, atuula ku bukiiko bwa Africa w'ebyokwerinda n'ogamba mbuwaddangalo agenda nende ku mukwa. Abaana ba pulezidenti wammwe bafaanana batya? Njagala okubuuza abaana ba pulezidenti wammwe bafaanana batya? Muwanga njagala otugireyo batabanyiwo batulage tulage bwe bafaanana. Kaabiro Bunguya, Kabisi Ennyonyi, wano Nyanzi yalinako ku mwana. Nyanzi alina omwana kubanga toyinza kuddira n'ozaala omwana n'abeera gidi pulezidenti w'e Makerere. Manya nti oyo omukulembeze naye mwe abasigadde mulina ebyana biryawo byonna bitunula ng'okutaaki muli ku Muhoozi. Muhoozi is a very intelligent person. Is a freedom fighter. Is a war fighter. Entalo z'abanyi Muwanga n'obweru ddiyo tobukolanga. N'obweru ddiyo Kivumbi ne gurupu yammwe mwenna abayaye mwenna bakafanku naye bonna bagasya n'okwani kampani. Temulina kimwali musobola kukola ekisinga Muhoozi byakoledde eggwanga. Muwazalo agenze Garamba n'agendeyo Somalia n'agendawo weepaake. Kivumbi olina n'olubiriizi olusobola okwogera ku Muhoozi gwe Kivumbi olina olubiriizi.
kabuno kungi gwaswatululanga gubamalako emmere. Kati bantu ki mwina abebbe? Ba Edi Mutwe, ba Madada, baani be mulina abategeera? Boyinza ogandi mulina abaana abategeera mu kale okusomesa ko saakusoma era saasoma busomesa naye ogenda ne weekanga ng'ate kati olina okusomesa nno kwandibadde awo naye nga wallahi osomesa nkanga. Nze nga bwe ndabika bwe nti ŋŋenda kusomesa omusajja amaze ku nsi emyaka 7 nga talina magezi, nga musiru muwutta, sifaayo taata waani, sifaayo jjajja waani, sifaayo yaani, sifaayo na contest ki gye yasinziddemu kwogera bigambo ebyo. Ekyo saagala kumanya, wabula ŋŋenda kumuddamu nga musomesa kigambo ku kigambo byonna nga bwe mubiwulidde. Njagala otambuze vidiyo eno, nkusaba njagala otambuze vidiyo eno. Kinkola bubi okujja wano ne tusomesa naye ng'abantu tebasobodde kufuna ssomo. Njagala musindike essomo lino, oyo omukadde atalina magezi alifune n'abamufaanana, kuba nabagamba nti tewali kikyasinze kutumalako mirembe mu Uganda nga basajja bakulu batalina magezi abavangayo ne bakolanga statements egy'ekigega nga waliwo ababayita bajjajja abalowooza nti emyaka gye ategeera. N'abasiru bakaddiwa, njagala mukimanye, n'abasiru bakula. Omusiru akaddiwa ayita mu process nga gye wayitamu omugezi. Wuliriza, sharinga kati katusomese omujego ono. Okusookera ddala gwe muzeeyi gwe, njagala oyiga okwawula kwe bayita okuwabula n'okuvuma. Muwanga Kivumbi bye yayogera yali tavuma. Ekyo kimu kansubira okiyize. Ekyokubiri ogambye nti Muwanga Kivumbi, can you imagine? Agambye mbu Muwanga Kivumbi osinziira otya, oyinza otya okuvuma General Muhoozi CDF omuduumizi w'amagye g'eggwanga lyonna. Kati gwe mukadde gwe Kataala wuliriza, Muwanga Kivumbi alina title MP, member wa parliament, emyaka 13 ng'alondebwa abantu n'asindikibwa mu parliament. Gwe mukadde atalina magezi, member wa parliament mu ranking ezivuga eggwanga Uganda, mu ranking member wa parliament asinga ekitiibwa CDF akomandinga amagye g'eggwanga lyonna. Era mu mateeka Muhoozi ateeka okukubira Muwanga Kivumbi salute n'okuwuliriza byayogera, kubanga Muwanga Kivumbi alondebwa abantu bannannyini buyinza be bamulonda mujega gwe. Kati Muwanga Kivumbi ng'ovudde ku ekyo yasoma okusinga Muhoozi Kainerugaba, kubanga Muwanga Kivumbi bye yasoma byakola. Ontegedde bulungi? Otegedde bulungi? Ayina ebitabo okusinga Muhoozi. Gwe muzeeyi gwe, njagala ombuulire, Muhoozi University yagisomerawa? Degree esooka yagijjawo, degree ey'okubiri yagijjawo. Tunnyonnyole jangu mukaweereze message zino katuddemu. Jangu otubuulire degree ya Muhoozi, tuleetere ebifaananyi bya Muhoozi nga bamutikkira degree esooka, ey'okubiri n'eyokusatu okumanyire Muwanga Kivumbi. Okitegedde gwe Kasebo? Ekyokusatu, Muwanga Kivumbi w'atuula ako ka CDF ko simanyi Muhoozi, simanyi ani gw'ogamba mbu aduumira amagye gonna ag'eggwanga, tatuulawo. Muwanga Kivumbi asobola okusamoninga oyo, asobola oyimiriza mu kakiiko ka finance, asobola okusamoninga CDF najja ne yeewozaako. Ontegedde bulungi gwe mujega? Ekirala njagala kino okimanye, Muwanga Kivumbi yeewaayo okulwanirira abantu bannayuganda Muhoozi batta, neyeewaayo okulwanirira bannayuganda Muhoozi bawamba, neyeewaayo okulwanirira abaana ab'obuwala amagye ga Muhoozi nga ye muduumizi be galeepinga, neyeewaayo okulwanirira abaana ab'obulenzi abasiyagibwa amagye ga Muhoozi gaduumira. Yoyo yensonga lwaki ayimirira n'ayogera ku musirusiru oyo. Akasajja kano akakulu nga kafunta entama
kagambye mbw'oyinza otya okumanyira Muhoozi atuula ku bukiiko bw'ensi yonna mbw'atuula ku bukiiko yadage komaaniina n'otunulira akajega kano gwe kasajja gwe yakula amagezi n'ogaleka mu bigere wuliriza ogambye mbu Muhoozi atuula okumanya oli mujega mbw'atuula mu nsi z'abazungu ku kansozi ebyokwerinda mu mawanga ago kubanga oyawudde n'ogamba ne Afrika si bwe oyawudde n'ogamba nti ne Afrika si bwe kiri si bwe oyawudde mbw'atuula ku bukiiko bwa Afrika bwonna obw'ebyokwerinda n'atuula ku bw'abazungu obw'ebyokwerinda gwe Kasiru gwe musajja gwe bw'atalina amagezi yakula n'okuza mutwe nga mmale njagala otubuulire gwe gira ebyindo bino ebiyinde bya bino gwe wulira gwe muzeeyi njagala otubuulireyo obukiiko bwe wali olabyeko Muhoozi bw'atuulako nga bwansi bwa byakwerinda nga yabutuula. Kaakati nno wadde bino byonna weebiri era nga biri bwe biti ampuliriza muganda wange Kakeeto oli mu ggwanga lya UK nkutumiddeko nnyo sinza gaana kukutumirako kubanga ne maama Ole Switzerland ebigambo mbikutubisizzaako maama nkwagala nnyo weebale kubeera nga ate gy'oli n'okubeera nga olabirira famire kati wuliriza nnyo bino nga biri bwe biti era nga bigenda mu maaso wadde akayisanyo kangi nga bategeezezza bakulu baani ojja kubeera ng'obategeera oba omukulu waani ojja kubeera ng'omutegeera kaakati ono agamba oluvannyuma lw'okubeera nga yawambye Muwanga Kivumbi kati omuntu addamu okukwatibwa ye musajja amanyikiddwa nga Muhammad Ssemuju ye Ssemuju Nganda ono yayogera ebigambo byali bingi nnyo jjukira nti ono y'omu ku bantu abaakulitisayizinganga ennyo n'okkolokota ekibiina kya National Unity Platform era ng'ono yawulirwako lumu ng'avaayo n'ategeeza mu bigambo bye mbuye tasobola kuyita mu kakiiko aka NUP akaali kaveetinga abantu abeesimbawo kubanga kaali kakulirwa omusajja ye gwe yagamba mbu yali si muyivu kimala yali kansala era ng'ono ategeeza nti kati omuntu ku bwa kansala bwe asobola atya okubeera nga abuuza Ssemuju Nganda ekibuuzo oba amuteeka atya wali eri n'abeera nga yamukola ki yamubuuza ekibuuzo kati Ssemuju Nganda ono yava n'ategeeza nti abantu bangi mu NUP beetaaga kusooka kuddayo kusoma nga kiraga bulazi nti ono y'omu kuba aliwo munda mu ggwanga erya Uganda naye nga bakulaga nti basajja balwanyisa nnyo ate enkyukakyuka munda mu ggwanga erya Uganda waliwo amawulire agaali gafuluma nga galaga nti Ssemuju Nganda ono yali yaweebwa ne biliyoni 2.2 munda mu kibiina kye kyalimu wabula nga ssente zino tezaali zize yekka nga ssente zino zaali za kuyamba kibiina kyabwe wabula nga gye zaali gizivudde waliwo amukyala omu mwenna gwe mumanyi omukyala oyo oba mwogere oba omumanyi onkakasa omutegedde mbu omusajja ono ssente zino bwe zaatonya ku akawunti ye bwe papa omusajja yazigaanira kati gye buvuddeko Ssemuju Nganda yalabwako ng'afuluma eggwanga erya Uganda era ono nga kigambibwa mbu yali agenze kukola umura abantu abamu bwe bagamba wabula nga abalala bagamba yali ali mu nsi y'Abawarabu mbu naye nga tali Saudi Arabia nga kigambibwa mbu yali amaze okubeera nga ayitamu ng'afunye essoosa entuufu eraga nti ono yali agenda kubeera nga akwatibwa nga mukama we oba munywanyi we Alhaji Elias Lukwago kaakati ono kwe kubinnyika mu nsuwa bagenda okubeera nga bamumagamaga olere nga amaze okubeera nga ayitamu era nga amaze okubeera nga afuluma eggwanga erya Uganda kaakati nno kigambibwa mbu ono y'omu ku bali ku wanted oba bali ku lisiti ey'okubeera nga ono mbwe essaawa yonna waddira munda mu ggwanga erya Uganda abasajja balina okubeera nga bamukwata bamunyerese mbu kubanga ono avumiridde nnyo General Museveni okuva yagenda mu Parliament alinga eyamupatana ono amuvuma ekiro mbu n'amuvuma luli n'amuvuma emisana mu nkuba ne ku musana kati nga bano bagamba General Muhoozi agamba Ssemuju Nganda oba oyagala oba tuyagala nyina okubeera nga nkukwata nyina okubeera nga nkutwala mu basement olina okuddamu okubaako olulimi lw'osoma tetumanyi oba ye wa Lunyankole oba naye anaba wa Luswayiri kubanga Olungereza alumanyi n'Oluganda alumanyi kati tetumanyi lulimi ki yero bagenda kubeera nga bamusomesa wabula ono yatuuka n'okubeera nga anenya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu oluvannyuma lw'okuvaayo n'abeera nga avumirira ekikolwa Mpuuga kye yakola Mathias Mpuuga Nsamba eky'okubba $5,000 ziri ze twabagamba ze yanyekula nga komisona mu Parliament kakati essente zino ze yeewa ng'akulemberwa Anitanet Amongo nga sipiika ebiseera ebyo ne yeegabira aka Service Award akasiimo ka $5,000,000 ekyamugobya mu kibiina ekya National Unity Platform kakati ono yavaayo n'avumirira ekikolwa ekyo ng'ategeeza Ssemuju Nganda n'ategeeza nti Mwami Kyagulanyi teyandikoze kintu bwe kiti mbu kubanga abeera alabisa opposition ate nga teyandigirabisizza wabula Mwami Kyagulanyi yabaanukula n'abategeeza ekikyamu kiba kikyamu
oba oli wa opposition oba tuli wa opposition ffe gavumenti erindiridde bwe tunaakola ebikyamu nga bino nga situnatuuka mu buyinza ate bwe tunaabutuukamu kakati kino kyagobya mpuuga. Ssemujju Nganda bingi byeyayogera era ebimu ku byo njagala obiwulire biibino. Era Ssemujju Nganda yayogera ebigambo bingi nnyo n'atuuka n'okutegeeza nga abali mu kibiina kya National Platform bwe beetaaga okugenda babeere nga babasomesa. Yatuuka okutegeeza nti abantu abamu beetaaga kuddayo babeere nga babasomesa naye nga ku nsonga za mpuuga. Ssemujju Nganda bw'ati bwe yayogera. Museveni obululu bw'akyasinze okufuna ng'ogasseeko ne weeyongera nali miliyoni ezi. Kati naye balangirira nti nga tebanaanagenda kuwandiisa bammemba kuba bagabe bagenda kuwandiisa bammemba. Kati atanaakuwandiisa bammemba yabajjeewa baabala nti bali miliyoni 11. Nze mu kalulu akawedde ekira ku polling station kuba president Kyagulanyi yafuna ng'obululu ebinanga Museveni yafuna 5 yafuna Obunyonyi yafunawo 7. Simanyi oba yazaddeyo abantu kati abamwagala ekira kubanga ate abazadde be basinga okubutamwagala kuba obulamu bwabwe bwayonoonye. Era nsubira nti bwadda ate kati kwasa tuyinza okuvona kiriya ku 5 n'okusanga ne polling station gy'ataafune kalulu ekira. Ne kati agembwa kati tubuwagizi bwe tulina bususi 11. Kati ezo zibeera nteekateeka za kubba bululu n'olaga ekifaananyi nti bw'owadde olina abawagizi oli wanaakanda ndi mutudde nti ffe ekibiina kyaffe tulina byabakyala ku kyalo tulina komiti y'abavubuka ne gye zitali bazibala nti gye ziri. So kati ekyo kyabadde kyakuteekateeka mitima gy'abantu nti Museveni nga bwe batuddira akalulu mu kusooka na kati bakyali beeteefuteefu. Naye ekyo saagala kijjewo biri mu bibiina kati saawa zino nze ndi ku street. Etolina kibiina? Ku street olina ku street omuntu abaeko ne gye yava okugendako naye nga aba ku street. Tolina kibiina? Ndi ku street. Kaakati ekibiina ekyanteeka ku street democracy yafa complete ekyo kyaggwawo. Naluyima mwannyinaze challenge mulina abali mu National Unity Platform bwe muba mwagala ekibiina ekinaatereza eggwanga Uganda mulina okuguma okulonda mu FDC mu ntandikwa yaayo. Omuwulira yayogera ebigambo bingi naye mu ngeri gy'aleetamu ebigambo byo bw'oba toweetegerezza oyinza obutategeera Ssemujju Nganda ani gwakuba. Ssemujju Nganda yali anafuya n'okukkakkanya ekibiina kya National Unity Platform n'abakikulembera. Ku nkomerero yavaayo n'ategeeza nti abantu abasinga obungi beetaaga kusooka kusomesa wabula wano yali ku nsonga za mpuuga ali mu kukkakkanya bakulembeze kiki kye baali bagenze maaso n'okuba nga basalawo. Wuliriza abantu baatuula nga bagamba gye n'omuntu teyeesimba ku bwesige agenda kutuleetera ebizibu abantu bayulikemu okulonda tukuleke nga waga ndi muntu aveemu Besigye bamulangire bulangizi nti president kimuntu kye yasinziirako gamba nti you cannot give what you don't have. Era lwe yasooka okuvuganya ya Besigye muntu yafuna obululu 40 nga Besigye alina 6 naye ng'ate asanyuse nga awangudde. Nali nkyalimu we ne mubuuza nanga nti kyadayagala nti Museveni baakola ensobi nnene. Kwalina mbola okulonda? Olulu 40 Besigye alina 6 naye owa 40 n'asanyuka nnyo naga nti ekyo ensobi gye baakola mu NRM kwe kwewaayo obudde Museveni tavuganyizibwa tagambwako kati munuupu muyigire ku FDC mwewale NRM byekoze. Mu kibiina temuli muntu atavuganyizibwa temuli muntu atagambwako. Kati awo yali tali ku muntu mulala yenna yali Bobi Wine. Ojjukira slogani abaana gye baatambuzanga tasobya kwegamba Ssemujju Nganda ekyo ekintu kyamunyiga era ensonga lwaki yakyogera ku nsonga za Mathias Mpuuga. Ye ng'agamba ebyo oba musaaga oba mwogeramu bwogezi mubijjeewo teri muntu atagambwako teri muntu atawuliriza. Kuba eggwanga lyogenda okukulembera lirimu abantu toyinzaga nti mu kibiina kye mukizimbye nti pulezidenti waakyo tagambwako. Nze nali mu FDC nempagira muntu abampita Munyalwanda bampita Munyalwanda bavuma ne bavuma kuba Ssemujju awakanya atya Besigye. Nanga nze siri wa military ne Besigye muwakanya akakanya Rwanda ne Besigye namuwakanya muwagira nnyo mu Uganda nsifunangayo muntu yewaddewo kulwanirira Uganda nga Besigye simufunangayo. Nekitegeeza nti bwe mba mugoberera mbanga agoberera eddiini wesikiriziganya naye nga muga nti awo Dr. Besigye sikiriziganya naawe kati mulimu mu FDC abaazimba Ssemujju alabye Dr. Mukamwa nze kibiina sikisobola
ekibiina ne pulezidenti waakyo abeeranga muntu mulala avuganyizibwa agambwako. Bwe muzimba ekibiina ekirimu atagambwako eggwanga muba mulirimba. Olumwa mugenda kufaanana nga Museveni. Kinagamba FDC ne baganze am not blind follower. Nti olwokuba Besigye akutte wano sibuuza nti alagawa. Nti Simba Musululu. Mmala kumubuuza nti Dr. Besigye olagawa. Ojja kuwangala nnyo ku street. Sina buzibu okusinga mbera amaka ne bantulugunya. Nti tulagawa. Obuuza. Nanga nti asi mujuka tugenda Masaka tunonayo ki. Bamala nanga nti katugende. Ng'obuuza mukulembeze. Mukulembeze naye ayagala okulembera abantu ateka okubuuzibwa. Kingamba naluyima nti mu kibiina mwe muli muteekwa okubiyiga ebyo FDC yabiyitamu mu ntandikwa nga baga nti obunaaleeta okulonda kugenda kwawulayawula mu bantu. Baga nti tugendemu bw'oba oyagala okulembera Uganda ogiwe demokolasi. Buli mukulembeze agambwako, buli mukulembeze avuganyizibwa. Atayagala kuvuganyizibwa na kugambwako tuyinza kwagala kulembera Uganda. Bw'onoonyayo ekintu kyonna okulembera nga buli kibiina ekitandikibwawo kasita okkiriza bw'osoma constitution ya Uganda mulimu akawaayiro akagamba nti ekibiina ekisooka ky'okubeera n'intano democracy it must be national in character ky'okuba nga kirina okulonda okw'amazima munda ky'okubeera nga kirina national in character nga kirina n'abantu abakirimu ky'ova olaba etteeka ligamba okuwandiisa ekibiina oteekwa okunoonya emikono gy'abantu 100 okuva mu district 2/3 of the district nga 10 oba 8 bw'otazifuna tebakuwandiika ne bw'ojja n'ogaa nti kampani works byonna bimpagira kyaffe ebibiina ng'ekya Museveni si kibiina tekisobola kuba Uganda democracy kubanga kiri kya muntu. Baatudde ne baga nti twongezezaayo roadmap y'ekibiina n'abaga nti twagala tubuulire ozza kutya bakamisona n'abaga nti enkya buli muntu ateeka okubuuzibwa kasita nga oyagala kulembera abantu. Kinagamba nga abantu ekira nga noonya akalulu nti nze siri mulangira bwe nzija wano ebibuuzo nyina okubiddamu ne bwe mbunga tuzinire munaga nti nozina kubanga osaba buyinza bw'abantu budde mu mikono gy'ogenda obutambuze ku lwabwe. Tonze agamba nti abo bosabye obuyinza tebakubuuza tuli kakungulu tuli kasimu tukuba bukubisa luti nga tusiwa mukama waffe kati kasita ogenda mu byokulonda kyekitegeeza ebyokulembera abantu mu demokolasi. So kyensabe ebibiina ebirala mulimu ebizibu kati kya UPC kyafuuka kya Obote. Omukyala we yajjawo ne bakimuwa bwawulira amanyi gamuwedde n'akiwa omutabani. Ndabye aba DP abaaliko mu UID balaba ku lukuŋŋaana lwabwe Secretary General n'ayita poliisi wa DP bakubya mukaako. Kati kyekizibu kye tufunye mu Uganda ne Museveni ye talina kibiina. Mpangadde n'empuuga nga tuli baana bato ne tukola ebyobufuzi okutuuka n'essaawa ya leero. Sisobola kumusalira musango nino yali badde mulamuzi ne bamuleeta. Kati emboozi ez'omusajja Ssemujjuŋŋanda nga tuzitadde ku mabbali mu ngeri y'emu omusajja amanyikiddwa nga David Kabanda ono yavuddeyo n'ategeeza omusajja Muhammad Mwanga Kivumbi nti either you are with us oba si kyekyo nga toli naffe tugenda kuteeka mu basement. Era kyatuukiridde ono bwe yateebwa ku Lwokutaano n'addamu n'akwatibwa. Kaakati nno nga bamu ku baserebulatinga beebo abali mu NRM abali mu PLU wabula nga baserebulatinga okubeera ng'omuntu ateekeddwa mu kkomera. Kati wuliriza omusajja ono azze akola ebintu bingi nnyo era ebintu bingi nnyo ebiyita mu ye ne bibeera nga oba oliawo bituukirira. Twasooka kulaba ku kya sipiika Anita Amongo nga kigambibwa nti ono yali nfanfeewe nnyo wabula ate ye yavaayo n'akola ng'omuzindaalo ogwalaga nti ono yali takyayetaagibwa mu gavumenti eya General Kaguta Museveni era nga yalangirira n'agamba nti Anita Amongo yali amaze okubeera nga aggyibwamu obwesige aba NRM bonna era bw'atyo n'awa order n'agamba mulina kuwagira Honorable Jacob Oboth era bwe kyali ono n'agoba kuwa sipiika n'atuuka n'okubeera nga yawambibwa mu maka ge n'atuuka n'okubeera nga yalwala nga naguno gwaka ali eyo afuuja mukazi wattu wabula ng'ono naye kennyini Anita Amongo yayogera ebigambo bingi nnyo era yavaayo olumuntu amulaba nga ategeeza nti mu Katonda ye General Kaguta Museveni. Kakati ate omwana gw'okuwandiise Jesus oba gwandiise Yesu ye General Muhoozi Kainerugaba era ono yategeeza talina nteekateeka yonna yakulwanyisa bano ababiri kubanga omu Katonda ate omu yazaala omulala nga kitegeeza nti mu linnya lya Katonda niye Museveni eri omwana ye General MK. Kaakati no wetwogerera ng'essaawa zino eyabyogera apookya era nga wenjogerera yagoba dda ne ku bwa sipiika era nga ne mu paaliyamenti kaakati yalondeddwa bulondebwa ku bukiiko obumu ng'ali wansi waabo ba opposition
ate be yatulugunyanga be yaliisa akakanja kati be bakama abenga n'okufuna obufunyi trip eneeva mu kakiiko ako akakulwa Honorable Francis Zaake Butebi alina kusooka kubeera nga asaba permission, asaba olukusa Honorable Francis Zaake Butebi n'amugamba nsaba erinnya lyange olinteereko ku lisiti ey'abantu abo oba banaatambula ne akakiiko ko okugenda mu ggwanga nga lino okubaako kyenkola. Kakati nno eyali amanyi nti nno talidda wansi yalina okusaba. Kakati nno omukulu Honorable David Kabanda ono awooningiddwa era bamugambye yeewanise nnyo, naye enkima gyekoma okwewanika ate gyekoma okubeera nga eraga obwerere bwayo, kubanga ebintu bingi ebizze nga bituukawo naddala mu basajja bano abali munda mu buyinza bw'eggwanga Uganda nga baasembeza abantu bangi nnyo ne babakozesa, olwamala okubeera nga babakozesa ne babasuula eri nga tebakyalina mugaso yadde n'akamu n'akatono, era nga n'abamu baabasibira mu maka gaabwe nga bw'olaba sipiika Anita Amongo, kyokka nga ate abalala bali mu makomera gennyini n'abasibe abalala ate be baakwatanga okubeera nga basiba, kyokka nga ate abalala bangi abaakoleranga gavumenti bano nga baakubwa dda amasasi era nga n'okufa baafa dda abantu nga Abiriga n'abalala bangi nnyo Bakaweesi ne Kirumira abaali bakolera mu gavumenti mwennyini. Naye nga kakati wenjogerera bano battibwa buttibwa ng'ensi eraba, wabula nga n'abaabatta nze naawe mpaawo asobola kubeera nga abaturesinga oba okubategeera nga ne wenjogerera emisango bugiri eyo bwe gibeerabeerawo, bwe gibanga egizuukuka, bwe babaleetebwa mu makooti, bwe bakwata bano, bwe beegaana, nga kati no Honorable David Kabanda ono alabuddwa okusinziira ku bikolebwa ebigenda mu maaso byatasobola kubeera nga alaba n'asomera ku ebyo n'ayigira ku ebyo. Bamugambye olunaku lugenda kukyanga luli lumu nga gw'omu ku abo abaalowoozanga nti oli wa kitalo naye nga wetwogerera ate ofuuse essanja eririnyibwako n'engatto. Buno obubaka mubuweereze Kabanda nga sinnaba kubaako kyenjogera muwulirize. Ono ye Kabanda agambye bw'ati, wulirize. Has run away. Then you are in opposition in parliament where we are also going to remove the leader of opposition. Then you are opposition at the district where you only have 8%, and then you are opposition at your village. Please, you support the national resistance movement candidates now so that you wait. Kakati oye Kabanda njagala mugambe Kabanda nti Anita Among yayogera bino, musoke mu mugambe nti ono Anita Among yayogera bino. God the Father is President Museveni. Katonda kitaffe ye President Museveni. God the Son is MK. Katonda omwana ye MK. And now you are the Holy Spirit. Ate mwe Holy Spirit. You should have you heard that? In the 11th parliament, opposition got swallowed. In the 12th parliament, it is going to be walloped. Not swallowing, because when you wallop, it will not even come out. Aha, kakati bwana Kabanda tambuza VDN etuuke ku Kabanda okugiraba n'ogisharinga n'ogilikinga ejja mutuukako, girabe eggweko, gisharinga, giripostinga, gilikinga, kyekyo ogende ne mu comment section wandiika naawe obubaka bw'oyagala okuwa Kabanda kubanga agenda kubufunira mu VDN. Kabanda, you are nothing. Nze bampita Tariq, oli nothing. Kabanda, you are nothing. Ku bantu betulabye mu Uganda, Amama Mbabazi yaliwo, Triple A yaliwo, bangi bazze babeerawo abatakumanyi, naye olw'okubanga abo abazze babeerawo abakufaanana tebasobola kumanya nti Museveni musota. Kati ate gwe tokimanyi nti omusota guzaala musota. Kabanda, muhoozi mbizzi erya n'obwana bwezadde ejja kukulya. Muhoozi mbizzi ejja kukulya. Museveni mbizzi ejja kukulya gwe Kabanda. Kabanda yogeza amalala. Nze nno nkulabanga akavubuka, nze gwolaba. Nze Tariq gwe Kabanda nkulabanga just akavubuka ke batadde mu kifo ne bakawa obuyinza ne kalowooza nti ke kasoosa okubeera mu buyinza ne kamanyira buli omu njako labo
tugenda kujja kolopu. Olina amaanyi Kabanda, naye njagala kusindikira buno obubaka. Kabanda, tujja kukukwata time gyeri nga Muhoozi talina buyinza, Museveni talina buyinza, gwe ng'oli kasasiro. Tujja kuyoola tukuteeke mu dustbin, Uganda etambule egende mu maaso. Buno bubaka njagala bukutuukeko. Linnya omuliro n'obwegendereza Kabanda. Yogeza buyinza naye kimanye time is coming. Obudde bwo bujja anytime from now. Ojja kuyoya akazindaala ako ng'oyagala kwetondera nsi nga tokyasobola. Yogeza amaanyi mbu omutume tattibwa. Kati buno bubaka nabo buwaakutuma nti time gyeri obuyinza bugenda kukyuka. Mugenda kunnyonnyola ensi, eggwanga lyaffe lituuse litya wano. Mujja kutunnyonnyola esente zaffe ez'omusolo gye muze mutusoloozezza emyaka 40. Gwe Kabanda ojja kutunnyonnyola Piero sente zeekozesa nga Muwanga Kivumbi bw'akibuuzizza. Mujja tubuulira muzijjawa zonna ze mukozesa mu Piero yu. Mujja nakutubuulira Piero yu eri mu tteeka ki. Tujja kukikubuuza Kabanda. One day I can assure you. Tufunye amawulire nti bapulaninga okukwata leader of opposition oba Joel Ssenyonyi ne Secretary General David Lewis Lubongoya. Kitegeera. So sirina ngeri gyakubagamba oba kwebeereramu oba kukola mutya tewali. Abasajja bano bayitiriza ejjoogo. Bagala bakwata babagatte muno ku musango gwani ogwa ono bwebutambala onalaba Muwanga Kivumbi ogw'obutujju nabo bakinamu omukono. Olabira ddala abasajja abatiitiizi kyebalwana batyambu His Excellency saa yonna akomawo. Kati mbu bano be bali mu communication be ba cream de la cream. Kitegeera. Kati muno bagezaako kulwana kumalawo. So kati bakola bifayiro ne bataklozinga bantu bali ku fayiro eyo nti buli gwe baba baleese oba gwe bafunye bagattako bugasi. Eiza bagenda bagatta ku musango gw'aba Eddie Mutwe oguliko Waisa Mufumbiro oba ogwa Muwanga Kivumbi nenge gumu gwogwo. Naye ekireeta ebyo byabakama olaba bye tukugamba. Okimanyi bulungi nti abantu be bakwata tebalina musango, tebalina yadde omusango, naye lwakuba bano baagala kweremeza mu buyinza bakola nga bwe kisoboka. Naye twagala okubabuulira tubalaba buli kye mukola naye byabakama. Ensi eno ebona okuva nga 15 Januari mpaka ne leero ebikolobero ebigenze mu maaso mu ggwanga mu lwatu ne mu kisiikirize byabakama obinamu ebitundu 9 ku 10. Waweebwa mandeeti n'osasulwa bulungi n'osaba omusimbi ogutokomoka n'oweebwa n'otegeka okulonda okwali okw'ekisiru. Bannayuganda ne beewaayo mu bugubi ne bagenda ne balonda ne bakuuma akalulu n'otakalangirira mu butuufu bwako. Byabakama namwe abaelectoral commission mwenna nga bw'obalaba bano gano agantwe gano bantu mmwe eggwanga lino kye mulikoze oba tuli basasula ki oba tuli basasula tutya. Naye lazima tujja basasula ate mwenna ne famire zammwe abaana abazzukulu. Ate kati bwe bituuze tujja kutandika n'okuteekako ab'eŋŋanda abako n'ab'emikwano. Abaana b'abantu babonaabona mu makomera batta abantu because of you. Wano wakola buli fujjo mu kalulu. Bino byamongo byonna n'obisangawo unopposed.
ne tugamba ffe katulinde entebe nnene yegenda otereza buli kimu byabakama waganda okutuwa diala fomu mpaka nakati okyasirise byabakama ojja kutuwa diala fomu. Bannayuganda njagala okubabuulira ekigenda okumalawo bino byonna kujjawo mwami Museveni kubanja akalulu kaffe akalulu kukabanja nga tumaze okufuna diala fomu eyo entandikwa y'okubanja era yensonga lwaki tebazituwa kubanga bosi wa byabakama teyawangula. Byabakama njagala okukujjukiza nti akalulu wabala ka bannayuganda si ka Museveni. Tugenda mu national shutdown, tugenda mu kwekalakaasa okwokusigala ewaka. Munnayuganda oli waddembe okwetaba mu kwekalakaasa kuno ng'osinzidde ku kika ky'obulumi kye gavumenti eno kyakutuusaako. Era buulirako munno oba wabbibwako ttaka oba wabbibwako kalulu oba misolo giri waggulu oba malwaliro mafu oba amakubo mafu oba amasomero mafu oba buli kyonna kye bakutuusaako sinziira ogwo weetabe mu kwekalakaasa kuno. Naye nga byabakama nze kyekintwala mu ggwe ojja kutuwa diala fomu musajja gwe